omutali mbolwa tulaba owo kuchalulie kafungu kuchalucho na ya munywa nasoka yeba kamuto si cha mugazi enkona ne bulira nagamba babula bamutwara nagandi bachenga ndatumunonyi nzimu ne kimanya ntiba mutu okwanjwa ne kubera kulungi kwaliko LC5 chairman cha personal LC5 bila mko na tumula bati omukono nga gwakutte kubo ddala nga fena tufuna tumantala mantazi tekimanyi kitufu kigenda maaso ne batandika okuleeta ebirabo nga nze nawunze abalokole tuwa ekimu ekyekkumi kasita omala n'olokoka oteeka okuwa ekimu ekyekkumi bw'otawa ekimu kyakumi obwavu bujja kulumira wakati mu bagagga ate buluma bubi singa bwebaluma nga mwena muli baavu mwekanfatinga nemwegumya naye bwe bukuluma weka nga abalala bonna bali bulungi buluma bubi kubanga buli kweyagala okunyumyako naye akwewala n'akuviira nze akaana akawala kaŋombe ekigambo kali mu Australia ne kaŋambe newaffe ekyolwana nakyo baleme kikujjako gabeera amasannyalaze namazzi n'agamba kubanga omala emyaka kumi n'etaano nga tulabanga neiba bwafaanana mu feesi egeti za limooti emmotoka ziri tinted agula limooti negeti neggulawo n'afuluma n'avuga emmotoka n'agituusa ku faamu waalaga n'akwatako helikopita n'alambula faamu ye omulala asembe okubeera n'endiga entono oba ente abeera n'ente emitwalo etaano yalina okutini atandika endiga zonna ze balunanga muyisirayiri ze basalako ebyoya kati ziri mu Australia so neibawo bwe baba ne bakusalako amazzi oba amasannyalaze toyina wegukira na kidomola kati oteeka okulwana oleme kugibwako mazzi oba amasannyalaze namwe abalokola abantunulidde wano muntunulire n'okwegendereza abagenda okujja leeti nga bamanyiti saavisi yakiro mubaleke gwe yasoose bwekyo wetugenda okulangamiraku saavisi tugikola misana negwa noddayo misana nga obudde bulaba n'ofuna ekyamagero nga ne setaani akyalaba namwe abalokola abantunulira nkwegayiridde kubaana nyo oleme kwavuwalira mu baluganda bagagga bajja kugalayo ebikomero banyiigire oyombe naye ngaoyombera bwerere si be bakwavuwaza nyowe ndi nkwenda mukyemu obwo era nyazaala yaŋŋamba obwoyo nakola ntya nyazaala yogere ekigambo nga kizisa ze nalikidde ne kusira nyina nkuga katantomere twagula emmotoka eyasooka netugigaba twagaba gye basooka otugulira bwe tumala ogigaba nyazaananga yimukisa yabadde atya mukyala wange namukubira esimu namugamba mami twaguza emmotoka enganaasanyuka newayitawo emyezi ebiri mukyala wange namugamba mami yeri emmotoka ate mukisa yagigabye nagamba mukisa tagudde ddamu nagamba etalugenalikula namunyigiriza abaaliawo nga tuleesa endala nemuteekamu tulina we tulaga manye okumukako ama nze nvuga ndikusiyaniri n'asiika okumala eddakiika nga asatu twavugogerwa kilomitas nga taano asirise n'avaamu ekigambo naga nti mwana wange obwolo gwabunyampira netugenda alaba emotoka tuziyitako eno erimu esi ne ka music nkulembera yesu nkulembera nebokubula nagamba ebambe mugisha obwolo gwabunyampira nenkwata ku munwa
sitema nensuri mbesiri muganda nenda kulila nyumba ganda wakati katinga gwebaita nyazara o nyazara jano tuka niko kukwa dango gina iye taina nachaka uta ya kama mwana wakitisha ogoro Mukama muwe kirungi ekikusanyusa kijjayo bujja ekikwate mu ngalo weeyigirize mukama okuwa ekikusanyusa leero ezo ekyezi z'okutwala good offering oleme kwebikaapika ng'owa girlfriend abaana abawala abamu abali wano bagenda kweyigiriza kukuula weerabira mukama Mba, bajenge wange mbaole
Ngomanyire manda bakatala kungasula. Mwaka mulamba bitanga mbayo nchabani. Wanti. Kukaroka. Nchababani. Wanda nakawola. Teli ya itajeni na itaga sene. Nakativali kieni. Nchitemu. Mbaicha. Baba kuchare. Kwanga nakutwala bebas. Chiyo. Otengo kwerwa nako, nzenerwa nako, nenga mukama okumanya nti omukisa gwano ogumpadde. N'omulangira abadde afugira wano mumpe. Mala mutuga. Tokirizanga kutula mutuzi mu kifo. Kuyingira muyinzi mu nyumba n'osengukira muno we bakabe basa. Osooka nga kulwana n'omuzimu ogufugira awo. N'omala okutta n'olyoka we baka. Ne mugamba n'omulangira afugira wano. Gwe bayita oba ndeeba. Gwe ba kubanga omundeba wonna waliwo olusuku lwa Kabaka. Chibaita mundeba, zengakala zino zeboche zo munda mbanywe mwini. Mbaneyo, na akagwa wendi kusawa kumi, na sabio kufa kusawa sato ze choka ziweze kumi, nene unzika wendi kuseminti. Nenda baka saja, nangu kwenye manju, karema, okuguro kumu, na yenge chifuwa chilinga, okufa wanone wano. Nekajja. Nekalinya madala nga nkalaba nenena likirira nekatuka wagulu netugenda tukwatagana atamukute yagamba yaye nenga kagenda osindika tekenyina nemo osindika olinga osindike ekiyinja ekyamera kati nga nkyebuuza ekyokola omuntu nampa amagezi nangamba tekulwa okugula okulaba kuba okumukulema nengenda nkasaawula Neka kwe chiko weka agwa Nenda mwomuti nga kumeza nga kulika matabi ya asatu Nga mwola basika andizwe Nengu atakete alierimu narikula ukuzi Kaba kageno kusituka nenga kubomugo mwomutwe wakati Neka dao nekele gorora Bekele gorora nenda ba abafino service Bajita fino wakayolo Bamba debia mbuna Neke si mamu Nebaka shika huu. Nebaka teka ukesi. Nebaka yo. Nebaji situla bana. Nebaka tuwala. Nebaka tuwala mwerati. Nene ngira Dr. Soroda ne mami. Nebaka ngira church. Nene la vikira church njiku kaze vikola. Bie mitige nabe njiga mwere nakani. Nene kumanya. Ngancha kumanya. Dr. Simanyo vaya huuka. Vaya lambula. Nze nao. Ngantu seko. Nelua kukabe nazine mkoni kwa tinanfumira. Nanga moyo ndara. Na yamuka. Nema minacha. Nantuka kuna kendo kuna basima yigi nze mami. Nanga mbo wangu. Nina yamuka. Weka kakumanya. Nakati nze li na vayo. Aba ntumacha wangyo ujuli zimu. Naba sami datenga zili hiyo. Na moto lechi kukwenti. Nema mchirombe. Echa sente, na mafuta, nefaiva, na mchirito ya. Na katamuchale na kumbesi kukupa, jinyeno kamuni, na ngamba wasabi omana wa ndokurebio, nga avuka mwenswa. Nga likusho menonga ya fuka ngechi swa. Na ngamba nazero mjuizi, na kwa demu konferensi yomu ndeva, na ina gezo kubuza lewa ngambu wa vahoda. Hateko wansabide. No ujuzi mjia kumela mzibu wa kusimula. Na wa mzibu. Kuchacha. Kumango mulangira ya ya kude. Nga tacha asopura kuhinda linga. Nga ne mwonteka mchinya. Hapa ntunga bajera manuonya. Newe mbaga mwore na gamba mtusike na basa na mugende. Bancha nkara nyizaga. Mugende mudeyo. Mshato mzee na mbuza onatula badi. Ne mugamba ancha. Na mamba kawusuna wanojia kuhisa. Olwaka rangira kari kamaro kufa. Alantuma janga na tumbo kupa kumacha. Ni mamuka mwa waliwa msumba. Ni wanu waliwa msumba. Ni wanu waliwa msumba. Jangwa kusakini na abani. Kubanga basa ba. Nyeti manaba kutaka mkasa. Na mabale inzi manaba wano. Togenda kuwasa mwara wa mundu. Nga tunaba kutaka chukua banga. Kuwasani. Kuwa utuwarani. Umutuwa leo. Ochari kechi kuli kutuwarani.
Nawo okulula kicho atoleta imejirala kumuteko. Mweze mko liko mbili ekimu kikulenyo kusikula. Atoleta kacho kumuli. Yangu mekawala mwa ntunuli la bando bange mtunula nubwe gindiriza. Nemu wa miaka chinana. Topa pa kufundula nji hoko yenyu. Tokena na ina chiko liko. Miaka jisika leji zo kumere chokala. Erawa jambo ni mwemuza nji chiko liko wa chikutula. Kashaga manchasa manzikili za mukamu. Mwemuka soko kuture chito. Uyoko je wako. Echo mchimazi. Wanike vila kumutanga vyona. Vyona. Chumuche kumichi. Yabo. Fast food. Thanksgiving. Vyona. Bang. Na wata ina chilabo. Na kamu. Ngatuma ina angeliji watu usi wana. Wanike mikono mbanga. Mwemuse kangeli siliasi. Kubanga hata ina ya dochukumi ya tusati. Elagi enda kuda yaje. Toma nyiku watu use. Elagi toma ina mwoge enda kuda yu. Wanike mikono. Necho kunya toma nyi. Wote menezo wona sambo mwami abati sita samwe. Mwemuse kangeli nese siliasi. Nabena kumbula munge chokulia chakutela. Nebo bo sige no sanga wani chokulia sige mbuka. Kumanga tuma nyo ba wona sige mbukila chima. Tuma nyo nyo ba wona sige mbukila. China ba chicha aluo. Kade jama gezo ya kati. No damu no sige dao. Wanika mbanga. Sabina kuchila becho. Katonda vero mbramu. Echila bo chabana bo. Chikilize. Multiplying, chikilize, increase and be fruitful in the name of Jesus Christ, the Son of Living God. Amen. Go for challenge now. Bomarde over the duka. Checho. Checho, obuono mlekao. Tote kwa kundo yuna wabu. Nachare masaka, nengkolo lukunga ne masaka mchisawe. Omukazi na asituka, kubanya ndetila sente meka. Sita azitukila. Nengkwate musawo nenzijewo sente nga zambula nenzimuwa. Kaya zitu usajaraga. Umuzimu kwa mkubira wengwara. Nekugamba tuwa gana. Wakala kutuma njira wanamune kaka manjiro kama. Ewa waliwa wa mungu waliwa. Umuzimu kugamba tuwa gana. Ochikobe mwoto kako kwa mchawo. Omulala namuwa cheke. Nagena narwani mumuteka kuchuka. Cheke. Mizimu tejaka la jima njira. Inaja mkambi nonga ya katukeka. Niki mkambi toga nukua za kusente nyingi. Nego singa nyaka sumba koru gezi gezi. Neka zikuwa. Katika tukuru wanzi. Nika tonda yu bechisa nukusasa. Jamu waza cheke tena bagi enda kwa akaunti. Kwa na akaunti ya ina. Nga ina kumara kukura wo. Bari okeba jitengiko. Narwani agenda kudrimu. Enanze kwa nama nangaba sende nenga bino mtu cheki. Mcheki kuku yange, enkatewe deke iwaka. Cheki za withdrawing a sende nga za family. Mubupakula chikumi, kizo kwanga tatuwe za mkumi. Mubupakula chikumi. Mbade ina cheki nga ya mubupakula. Slips. Chikumi. Mwajikebe la mduwa muna teka o seed of faith. Seed of the family. Obafe, obwithdrawing at the family, obasuko mfizi, kuchikumi, tenguwe la kuma. Na hebu nikuwe na wanga, ya mela anga nechikuwa. Echigamba, tajia kwa atakusende. Katwa mzima ende njiba kuangula, okuwa cheke, nekubuza mzibwa. Kekubite kena, kwebuza, kapapuro kupapuro, oba. Ate kutendokura wazobada kapapura amuka.
kibaji. Nama mchati mwengirizo kuwanga yoku cheke. Neweza kasende njini kwa njini kwa mjizo mzimu. Uwanike cheke ya mituwa rada. Kubanga neyeta anubaji gaba. 50,000 ugaba cheke. Just kunyiza kumuzimu. Kutegeletu wegwari mkutege dewa vawo za. Katocha kwata na minusu. Ogama mpapura. Nowe japo. Ruka. Esuranya. Rupo 40. Boduka gama jintuse. Juse. Nya ana. Ruka esuranya. Olinyirwana. Lero shigena kuburida. Nero nenda kulagula. Nenda kubera nabbi wa lwa lero. Njabbi pangu encha. Omoyo yanzeka tu akulagula. Encho ya kusanga ni musumba. Kamaro kulagula. Ove mchibate chikute vigeri. Muri nyali amukama fe Yesu. Era kubiri ne kubokuna ngira kubera wano mu office kumacha sawa 12 abantu abali eyo bonna abaine bizibu nabatali balokole mubalete njagala kubasabira sisobola kubera mu kitundu kirimo baliko bisirangi mbere munamulanda nga nawe kicha kulandirako sija kibundikirize ekyo nina gaba neema njomuli domusumba muli domusumba tayagala kikulandira.